Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuyisa ebiragiro ku Lwokutaano, obutale obutunda emmere bwemu ku bifo ebyakkirizibwa okusigala nga bikola. Wabula ab'obutale baateekebwako obukwakkulizo bw'okusula mu bifo we bakolera okumala ennaku 42 olw'okutangira okutwalira abantu baabwe ekirwadde COVID-19. Mu kita ekikeesezza olwaleero twayiseeko mu butale okulaba butya abasobozi bwe beetegese. Mu katale k'e Kaleere akabiva mu ntuuyo olunaku olusoose abantu baasuzeemu naye nga si bangi. Mu bano mwe twasanze omuyizi wa siniya ey'okutaano ku Ahmadiyya Muslim High School Clinton Talemwa ng'akuma bizinesi ya kitaawe. Ono atubulidde nti mu kifo ky'okufuuka kireretese ku kyalo yasalawo yeegatte ku kitaawe bakole mu katale. Ne njogera muko naye nagamba kale watusoboka kaafuneeyo ekifo ekaleerwe tulabe tambuzeeko mpolampola embeera. Talemwa mwetegefu okusula mu katale okutuukiriza ekiragiro kya pulezidenti. Ne kubulamu era tujja kuguma tetulina era kyakukola kubanga bangi bafudde era tubalabye tujja kuguma. Waliwo abalala abaasuze mu katale be twogedde nabo era batubulidde nti okusula tekwalibadde kubi naye n'abagulako tebabalaba. Babadde nga bava gayaza kasanga ti mpereerwe tebasobola ttambula. Kati ebintu bye tulina bigenda tuvundako. Pulezidenti yagambye tukasulemu era tugenda kusulamu naye tulina butimba. Baasanze nsubudde bokisi z'ennyaanya zoonooneka. Mba nina okumala ozitunda. Ndyoka ate mbeereka ewaka. Waliwo n'abadde alanga ekifo awo okusula ku nsimbi ensaamusaamu. Kooti ziwiirwa waggulu. Ojja n'osobola okwewaka nga toyagala kusula mu mpewo. Akasente akasaamusaamu ate nkya n'osobola okukeera n'okola. Enkumi bibiri zokka obenga osobola okwebaka ate okeere. Mu katale k'ekkuumi eno abasuubuzi beedimye okusula mu katale. Bagamba nti akatale tekalina bikozesebwa nga nabwo ekito kijja kubabeerera kizibu okusulamu. Tebazimba mu ngeri ya kusulamu. Tewali wakwebaka. Amasanyalazi temuli. Ensiri nyingi enkuba bw'etonya y'empewo. Amazzi gayingira mu midaala kati awo. Kati ne tufuna obuneeti ne tuteekako. Tewali wetwebaka. Tetulina kitoolo. Ebinaabiro tetulina. Bagamba baakusigala nga baddeyo waka ku ssaawa 12 ez'olweggulo olwebakeere bagende bakole. Sandra Nakiwala, NTV.